Abassebo ne bannyabo kyemwayagalizanga embazzi kibuyaga anyugunyiza ku ddimwa. Mwebale nnyo mwebalege buli kaseera okubeerawo ng'ekibuga ekikuuma empindi. Nange nembeera nga nzina gunteese ng'ow'ekiwamma azaalidde mu balaalo. Bassebo ne bannyabo kitagenda azaala bagenze ekikonde ekisindika ffumo. Nange kanneesimbe obulere anti bagamba ow'eŋŋombe akiika. Nze Kanoonya Juma omulangira w'Ebukerekere, bannange ntuuse n'ekibuuzo ekyambuuziddwa mu kanyomero kaffe kano aka Ssekabuuliza. Oluusi nzaabibuuza ate kaakati nsangiddwa ng'olwaleero nzaabuuzibwa Nyanukudde. Kati ekibuuzo ekyambuuziddwa kye kino. Mukulu Kanoonya Juma, nze Musiitwa Joseph mbeera Kireka mu Kyaddondo. Lwaki Abaganda babbula amannya? Ono kye yeebuuza. Mukulu Kanoonya Juma, nze Musiitwa Joseph mbeera Kireka mu Kyaddondo. Lwaki Abaganda babbula amannya? Kakati Musiitwa weddira butiko. Musiitwa weddira butiko, nina mukwano gwange bamuyita Wagaba Musiitwa, naye yeddira butiko nga ggwe. Naye lwaki Abaganda babbula amannya? Ensonga Abaganda ebabbuza amannya yeeno. Okubbula kuba kuzuukusa mwoyo gw'oyo eyafa gutambulire ku muntu oyo. Kyova olaba byonna byaba yakola bigendera ku muntu oyo, naye ate si kirungi kubbula mannya mu bantu be musanze. Yensonga lwaki Abaganda babbula amannya obuteerabira bajjajjaabwe, kuba n'amannya oluusi agatuumibwa era ne gabbulwa gabaako n'ensonga, gabaako n'ensibuko lwaki gajja mu kika ekyo. Kale nno nze olwaleero nsobola okubbula omwana wange erinnya lya kitange Kavulu ne litambulira ku mwana wange oyo, ne weesanga ng'ebikolwa ebyali ebya kitange n'omwana oyo omwoyo gwa Kavulu kwe gutambulira olw'ensonga erinnya lyaliko omwoyo ogwali gunnaalyo, ogwali gunnyini linnya eryo. Kati omuntu bw'afa asaanawo era wasigala magumba, naye erinnya eryo munnange ddyo terisaanawo olw'ensonga kasita abeera ng'azadde libbulwa mwana oba omuzzukulu. Ndowooza okitegedde bulungi nnyo. Nze Kanoonya Juma omulangira w'Ebukerekere, kye kibadde ekibuuzo kyaffe ekyo, ate ekibuuziddwa omukulu ayitibwa Musiitwa Ekireka mu Kyaddondo. Bassebo ne bannyabo nze mpise ku Lusebenju nga mu Bubaanya.